production. Nze nali manyi nti we ndikola ensimbi n'enziweza. Ne ngula ettaka n'enzimba enju n'emmotoka n'ennyula. Awo nga mmaze nja kuba mugagga atalina bizibu. Bano abakyala abansoomooza nga nabo mbawangu. Balijjanga bokka nga beesomba mu mbisima kw'embiwasa. Funa obuyinza nga buli kye nkola mpawanneekiika. Nabyogeza nga buto nga ndowooza ensendi mu ngalo. Ssente nefuna nga nsuubira tigy'emirembe. Maze kirabako mbannange ssente ziremeddwa. Tezinnyambye yadde kale nzirina obulwadde bulemeddewo. Nabakyala nfunye golofa bannange naye obulamu bwange butojja Yesu bugwawo. Yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinaya yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinasu. Kuba ntya otonyambe nze Yesu n'alagawa. Nawo nawo ntya kuzina endwadde ezitaliiko ddagala. Ku buli muneeka waliwo abalabe nze kati naabeerawa. Buli omu waali wakaabira emirembe mu nsi eno gyabuze. Abagumba beegomba babazadde ab'abaana abenyi. Amawanga gawalagana buli nsonda kundu y'emugola. Palamenti ya wano eweddemu amakulu jambuze ekyegoba. Abakulembeze okwerumaaluma kinaayamba kyeggwanga. Yesu otojja. Yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinaya yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinasu. Kati sikyegumya mu byensi eno ate oba byagaanyi. Emikwano gidduse gineekweka olw'embeera gye ndimu. Amakaago galema n'omukyala andaba nga muyeekera. Kati ndyawo nize mukama alw'onojja. Nze ne bompa okulya binkeeta obulamu bwagaanyi. Kitange saasira amalala gano gansudde mu nnyanga. Tatayingira omutima gwange gugudde otuula. Ndi mu mayengo g'ennyanja ganjuuyayuuya tata yamba. Yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinaya yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinasu yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinaya yegwe Yesu yegwe yegwa nyamba yegwe sinasu.